Aha. Yeyakubawo ekintu kyava eri kunyenya gakije kiwumu nikikuba enyumba yasikwatangako yete mu muti gwali awo era mweguli ujagula ate ziri zendaba ate olaba waggale omumwe muli abakulu eyo ye lwensinga abali omu bakubira engoma ogiwulire kiki omwo tegalwa bwe tebaggalirwa awo eyo bwegasinga sikikola nga bagisulamu eriko bannanyiniyo bebagikwataganya kyotafunye ekitooke kwe nazaalirwa ekyalemerawo eno eriko bannanyiniyo tobazanya bannanyiniyo kulowooza abakulu tebaagala ebyo abakulu enkoko ne bazigaana nga ziwoggana omuti guno ogulaba gulinga omulambo bagutema wali nga guberako fruits zonna nagutema simanyi kyagumutemesa gwagaana okuvunda tulaba ngaolinga mulambo laddu nekuba enyumba ye bwetubaga nti tulina ebyamaanyi waliwo azimba enyumba eyo nagireka nga eri bwetyokisoboka nawano wonna nengirekawo bwentyo bali baagaana enkoko tezibako tezibawogganira kati lwaki toteekamu ebintu ebirala tentekemuki enkoko baazigaana embizi baazigaanamu zibawogganira kati junior agenda kukola waate ate ayina kyayinza okikola mwene enyumba mpozi ngaakikoze nti obamizigo obaki abantu ne beisuulamu kuzimba wali taxi park wali ngenda kuzimbawo taxi park wali wange abaddako wano walekeddewo junior anti wa maama we ye maama we yaddukayo yagaana okubeera mukyalo nadukayo kati famiry yemu oba nyina amuwaddewo bakoze ekibwa junior bali balina ebyabo abizana abbazina balina ebyabo bani abo bonna baddokita bali balina ebyabo tebayinza kukayana kino si kyabo ebaeta okusanga ngala bali abayira amatafaali wali abogola nga banonze tebambuuli bali mukukola bali mukukola gamuyumba gola omwana mirundi omwana mirundi omwana mirundi omwana omwana mirundi ono omwana mirundi ono gusomba ebbanja omutuba ogulaba naye sijja kuzikibwako bagenda kunzika nga nyimiriddebagenda kunzilwaki banakuziika oyimiriddeti kino kyekijja kyabwe kati nze bagenda kunzika nga nyimiridde baŋŋanawo wano baani abaggaana abekika nze nagula ewange ne kabuli nagisimadda bagenda kunzika nga nyimiridde bagenda kunzika nga nyimiridde era ono sigenda kuziikibwawo kino ekijje kyabwe bangobako nze nasima kabuli yange bafa mizozi singa ali wali
abasigadde bonna bano baganda bange nabalabako yali mukabuli omumumu kiki sirimu kyeyatukola ola twateeka wano naye ateera tujja bajjayo kubanga kati ekibuga kaliiso tulaba amasanyalazi era wano tujja bajjawo kibola nze nagula wala bayitayo lunyinya gyebagenda okuziika ggwe kati ono omwana wange ono ebatyemwaluka kikuubamukuulamu ono omwana omuwala oyo omwana omuwala gwe bakuulamu bamukuulamu ebintu tugenda naye nenkola ezakabiriiti kutu omuzimu guba kuba ne gubamalamu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu tawuni ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Obulungi atambula naffe ku mikutu gino gwa Megatron Media wamu ne Quiz Robinson. Tubaza okubeera nti mutambula naffe buli kaseera ne mwewaayo okubeera nti mwekomera ku mikutu gino ebiri. Wesibeerawo. Ne bafuba nnyo bambi, ne bateekako data, ne balaba, ne bakomentinga, abalala ne basheyalinga, bannange tubaagala nnyo. Tuli mu nnyiike ey'amaanyi olw'okuviibwako muzeeyi waffe, mukwano gwaffe. Atamali mirundi abantu ababadde basinga kubira nti bamukyaza ne munyumirwa ebyo byakola nabanga agamba ku bantu omanyi semujunganda yakoze statement egamba nti abadde anyiza atenga asanyusa statement eyo ngagwa abadde abeera naye semujunganda gye yakoze ebadde nungi olaba nange kenyini abadde anyiza atenda asanyusa ina kantu kenzi jukira kosirikeera bila twali tuli ku Joystar bade bogeranya ku Joystar abantu balagire ku Joystar abadde abiri ku Joystar wano kuunga ku Sekabaka Road awo ange wo mugenga wa Lord Mayor Salome Elias Lukwago ne hotel yeyo awo no twali lumu tuli awo tuvokola ututere okusembera yes tunywa ku soda kugamba obudde nga bugisi tukule muzeyi tugende nga muzeyi ali wali anywa chupazi nongamba agenda ngeri gy'oli producer wabi nogenda nga nze sigenda kweta ntala muzeyi genda omulabe muzeyi omugamba ajje tukole nga sigenda nga ekali anti toka yada nnyo nogenda nosooka omulingizaako bwonsi ne mukenga oddayo nga mulaba aswaki noguma lumu nga muzeyi anti kule obudde nedda namwe nedda kwezo jja kunzita kwezo jja kunzita zetu yagala mpumulemu sijja kola yamala dakiikeji nenfuluma nengenda ku mobile money bwe ngenda ku mobile money nabeeranga nnonya ne munkubira essimu nti muzeyi aliwali wakafuluma nangamba kwezo aliwo tukole bajja gye tukole tukole obutambi bwaffe nengaba naye muzeyi bannange muzeyi wali akyankalanye ate dakiika ye mukwezi baaba oliwa abadde akwagala nnyo oliwa baaba kule twagenda mu ddwaliro akasente kawamua yes walioka wa mchara tamari mama junior yeah. Omanyi yanyumide nyunga akola interview wajira bi mama junior mbuye gwe basingo okwagala gwe bade basingo okwagala tanti wow bambi anti namula wa mudwali longa amuwese ku mugongo yamuweka hate ate yali ye chance ngamuzagira na namwe naina mwe onona akola bwati nanyigam olaba lavu olwagira n'amutwala bulungi n'amunywesa ku kitaffeeri mama junior abaddewo nnyo kaakati akasente kawamuwa mama junior ng'akakuttebwa naga eza kwezi muzimpe nziteeke mu nsawo simanyi lwaki kubanda kasukulwe yagendayo kasuku yakkubira essimu n'agamba mwami kwezi muzeeyi akubuuza oliwa akwetaaga naye simanyi lwaki sente ze namuwa ye yali ayagala ziteeka mu nsawo kiki guluza kiki ekyaliwo amuzeeyi akwagala nnyo awulira emmere kyova olaba mu bonna kasuku essimu yagikubira ssaawa mmeka yagikubira lwaggulu olowoozaki mbonna yabuuza kwezi nga sinnamula era kasuku naŋŋamba nti kwezi muzeeyi akwetaaga wano awo nno nina vidiyo gye nalabye
je mwakola mukyalo nabadde mchayita mu ku videos kubutambi wange je twakolere kalagala je mwakolere kalagala je ba muzika je bagendo muzika unakulwenja so songa chi yarekosa video cause before ngati tunakola video iyo yava wanonga mukoze show ngalama yes twava ku show muzika mu nakunyumiza mu kiramo che nagambe rayo mwava ku show ku Baba TV nagamba tugende fena olabe je bagenda okunzika olabe semaya lwensi yaga olabe bagenda si lwensinga olabe entana yo bagenda jisimeye fute 15 byonna nabikulaga aha mutandika mutya kakati antu manyi zeyita mali twali ba mukwano katwava mukwano netufuka ba Luganda kakati twasoka ntubira okujoyisa netukola program nangamba nti mwami kwezi nti ekabalagala ngenda kumala ina kubiri waliyo mukyala ndo bamuyita Sanyu Sanyu abadde abere kabalagala kati abadde yavuye kabalagala nga yadda kajja ono munene omweru na yeye tibamuli kogona izinze nnyo mukufa kwa tamale twasinze kulikogona izinga mama owezana no wechengera mama junior naye akati nga waliwo ne omukyala go bayita Sanyu Sanyu fwa tubade tumbera na yinge mukuru tamale mirundi irangajja ataka na katoke nalabe tamagundi gundi ayogerera wano ku Megatron Nordi nteke wabadai nayo kapikide mwakato aha akoseka manyi naye mubake Sanyu go bayita kana aha Sanyu mukazi mukuru nawe miaka anga na muita na 5 miaka anga 5 kali abadde mukyala nga munini gawo manyi mukuru tamale yagama tiya yagala bichala yagala bisavwa bisavwa okay tiro soko akati omukyalo oyo jali era badde mumanyi era badano no buyambi nga tuline mukuru tamale mirundi era yomu kubachala badde basinga ndozo moteke nyoko pressure mu bintu byensimbi akamanyi kabake eta byensimbi abadde muteka nyoko pressure era nga tamala anyiga nyina munyigira netira ngo mulaba ku masimu aonga sabi na yecha nedda mugenda kunzita nedda kunzita banange bwe nafamu era nanga nti kwezi bana abakazi bibagenda okunzita bulide chika bulide chika ne mukanti nedda bakwate kwate mpola nti nedda tibasasira nanga nti bwendifa bajja kubona abona bibanya amanya kati ya fudde ero bwe dakantu akonkaloza nanga nti ha mukuru tamali yayogera nti bwalifwa yabiyogera tuva ku KBS jinje kamuli waliotero mtu wale kamuli abadde olwomukaga tubadde tukolira kamuli ku KBS radio njaje tukolira toko show ku baba nga tukola okulokuna kati atandika kya olugendo lwo kugenda mu kyalo na gamba nti enyumba je yawa junior yendo je babiemu ebintu byo nabyo naba bayina fujjo byo naba bibbe biri byakulaga ensimbi zo nganda simale zo ngo bichibyo naba bibbe kakati yava ku ki okubera nti akole ekirambo ekikambo ekyo kakati bwe tuva ku babo kola tamala ngamba nti kwezi nze najje uwo yajje wange bukuya nazimbe somero na maka najje wamwe uwo Nizijane nkuzikira kwa nechitao. Nienze wangu olituka yudi. Na kuwa nebasa jogire. Yampa nebasa. Yalimu bandos wezi. Yalimu kulete dobu zi mchika. Abantu balo oza ntipitamara ndete dobu kade nobu kade wa siringisi. Nebasa wezi towe. Yalimu emi tuwalo kumi. Yanti mbando bolu kumi lukumi. Na yemu zaya alita kwa atasente nkade. Ngata kwa atasente nkade. Mpia. Kakati bwe yateka mbando. Na ajiteka mbasa. Baro za mpade. Na uteka mkwao. Bando ya mitwali tano. Yalimu. Bobaro za kwa dobu kadenga kumi. Yampa bando ya mitwali kumi. Anti obwe mitwali obwe kumi lukumi. Bande ba ya mitwali kumi. Kakati baro za. Beze bando. Yampa bando imu. Chitundu cha bando. Yampa bando imu. Ya mitwali kumi. Kakati ngerimu basa nga bando kujumanyi wezi. Bande ba ya kumi. Kati ya kuwa bande imu. Imu ya singi lukumi lukumi. Kakati baba family baloza mpadde bando ya mitwalo ya abo mitwalo 5.5 ngaba manyi timfunye million kakati nonze nkunyumiza chenna tuuka ko manyi mchala wezana nakola ko na back then nga nchali ku dota tugena mujja ko interview manyi wa dp ono we nabade we nalyo nga tusimba bande yonga wo ugambi yali bulunji mu basa twali abantu basatu nga ngamba ha buchanga tetufuna sente mawulire Lero ndabi kakakade nkalina. Kakakade kandi munsa. Kakakade kandi mugwali. Nzire manju wendi. Ntoleko. Banange mbatwali lechisigade. Sato ulako wa denoro atano. Ngamuli mtuwali mbe. Jali eji. Oboru kumbe. Ngamupia.
nzito wokamara obukamazi nkitegeera nali manyi nzito yi na yenga bibi munnaga yansimba era mwagala nyo bambi bambi yebale yebale nazo omuntu ampadde ku sente simwera bi kale omulabi waffe tugenda kutera ko video jina tambula ne mukuru tamale ogenda mukyalo njagala njagala bakitegeere ngenda kuchogera ko njagala nyumba je yawa je yawa mukiramo je yawa tamale junior nene bwe omulabi waffe ino okumanya nti lwanku bade tu discussing abino ne waluo video je tugenda kutera ko era gabwe twatambula olugendo engeri tamale je yandaga mu ebijja bwe yandaga buli kimu kyonna kubanga video eno twajibatera ko temujja kumanya bino bitogera so bwe tumaliriza tugenda video eno tugenda kugisibako mubenga mujiwuliriza no kugiraba tamale bwe tutuka twagenda funna okuva ku baba musimbula okuva ku baba mugenda nitugenda twagenda nga tuyimirira bwagula akantu ke bwakanywa butulya twali basanyufu nnyo tuke kalisizo ayinawe yatukira abantu bakungana nabagulira omwenge bonna ne tugende skembuga yali abazo musindika mu ekintu nga kyamanyi nnyo yali mazo muteka mu gundi JK ne junior tamale junior nga naye amugadde mitwalaga atano bitwasimbula nago nga nange nina mwezange zinnine laba natuke kalisizo nenge na musindika le banka ninteka mu kadi kugama ne tubera nga tugumide na mugenda nga muri basavwa nga fenda tuli basavwa okay akati ine tutuke waka lwatuke waka more twamusanga awo nga mama we yali amaze myaka mikanga tamulaba ko tasajitegera jali minji yali nga tero jogera ko kubera watuka aina statement yakoze na gamba mama we mwe mama we aina statement yakoze yabade emotion yatuletedde omitima okwenyika okwenyika naga nti inze sagala kula ku mwana wange njagana nange bankube nyondo mfe yali yagano ogenda okudamu okulaba mama we nagamba obatoze kundaba tujjanga okunziika era tamale mu mugubanga ku mulambo gwange iyo statement yabadde ya amaanyi nnyo kati mutuuka bwe tutuuka mule twamusanga atudde ku buliri muddira awo mu dining babadde yali mulwadde yali mulwadde era kyekyatu twale nnyo yali mugonvu nagamba nti mama ayinza okufanga sigenze eyo kwezi tugende twamusanga mu ku buliri we nga atudde bwati natya mukuru tamale yagwa mama we mu kifuba naafukamira kuttaka nga video irabwe genda okutulaga naafukamira kuttaka naabuuza mama we ningamba omusajja enjasa bigwa nkwata amataayi encya neggulo yono gwenda baafukamidde tamala abadde mulala kuba n'abaana bennyini baagambye ne mukyala we gwe basinga okwagala ennyo mama Junior nti ewaka mulala nnyo tojjukira olunaku lwe twagendanga eri lwe yalwala ne tumutwalira nga tayogera nga tamale mukakamu tamale nga musajja naafukamira bwe yamala okufukamira naamugwa mu kifuba naamukwata bwati ne mbakuba ebifaananyi naagamba maama munnange nsanyusa okulaba maama naamugamba oyo nkola naye ng'amundaga akati bwe twavaawo ne mbuuza maama wa tamale n'ambuulira tamale yali bwati yali muvubuka wagonjibwa yali musajja kamba byona nabyogera nangamba kwezi jangu nkutwale kubijja ne tugenda kubijja kubaziika tatawe mirundi era nabisimula nga bemunalaba mu video nabisimula nti tata mirundi munnange wumula mirembe ono ye mirundi tata wange nabirongosa nandaga ne muwalawe yafira musalubati kukuwe bamuziika era natabuka nakati wano singa mfuna akabiriti ne teka kuntana emizimu jijja kutabo manya bade mulungi nnyo ku nsonga ya yobuwangwa akati nanyinyonyola byonna abantu abafiira ku nnaka ne kwera nangamba nze mwami kwezi wano tubagenda kunziika abekika bango bawo konze lwaki bagobawo nanga nti bagenda kunziika oba yagambye lusanja wa ludda wa nti naguleyo konza halwaki nti anti wano bagenda kusibawo wano bangana mbu tebagala kunziika nga nyimiridde ate nga nze sagala galamira nti njagala batabani bange bagambe nti no nze ndi mutabani wa mirundi ayimiridde ejindi so sagala midde ngala midde enkola ki kakati nandaga buli kimu ne tuvaawo akati bwe tuvaawo ali mulujja ayagala okwambuka ku nyumba yeyo gye yagabira Junior kubanga enyumba eyo baginoonyezaamu akalulu ne maama wa Junior
ngayagala obwe MP kati najiwa mama junior kati mama junior kalubwe kagwa na agaana okubeera mu kyalo najiye Kampala mama junior leta sabeera mu kyalo gola basobola kati wajiye Kampala lwe twagenda ennyumba najiwa junior before going there by no rutaro olutalo lwa luli wakati olutalo na luli wakati nga muzee wa kubakungufu nga junior bwale tena yeri muzee ya nyumira muzee ya nyumira mbukankubanga tu nengwa ku kisenge nange nkaletera nene kajja lengira nenga kukuba teke nenga kubena ebi byonna abadabi ogerera mu kamera abadabi ogerera mu kamera nenga tamala abadde mu kakamu kati nyumba ate nyumba we unyi yajimuwa era bali mu lutalo bali mu lutalo naga tena nyumba najiwadde junior abadde ayagala nnyo mwana we junior eranga balabo nabogera ko nenga junior ebyensimbi ebyaki nga batambula ne taata we so akati nzira ye wa mole mukoleko interview tamala tayambuka eri ku nyumba ya junior jamuwa ayagala kundaga lwensinge eri awali bajajja nokugenda okulaba mu kisenge kye nga video wegenda okutulaga ndwa ndine mole mola ali mukumpa buyi no tamale ngiri ya kulamu na buli kimu atuma omusirikali ndi ekisajja nga tekivaayo gendo kikwato kiyole ogirete omusirikali ajanga mamwali kwezi omusirikali ajja kuyole ate nga ayinza okunjola yajja nangamba mwami kwezi mukulu tamala kuyita jangu konze kamalirizi kano nimaliza ke nalimaliza ne tugenda naluka twatuka wali yagamba nti na abakubirala nnyo ngagamba nti mwami kwezi ne nyumba ogiraba nti najiwadde junior yakubwa laddu nantwali manju nandaga walundira enkoko nanga nti enkoko nalinzi rundira wano naye abakulu bali bazigobawo bali abali mu lwensinga lwensinga mumwa abiranga mushi muzate natuka yo lwachite watu nze satuka yo sina ababbi no lwensinga tebabote bamugize avo ko uyo babbi mu nyumba ya junior mwali mu ekisenge ekyalinga mu ebigali nebintu ebirala kye bamenye lwensinga tebagize mu lwensinga tebatuseyo tugende mas kakati lwensinga nanga mantie wali abakulu basika nokuseka nanga ti mwana watu mulimu na abakazi mbawuliranga bakubo obukule ekunze nti lwachi nti oluza bote bakwana nanga mbanti nange bwenafwa ngenda mu kirabu eyo nange ngenda bega taka bakulu tuliri bali babere muli bachekoli bachekoli pulira akati nanambuza manju ne tuyingira mu nyumba ekisenge kirinze nagano kiyingira munange nzinyizo kubanga ndi wa muto mutono ebintu ne binyambala no rugwira mu bwire rugwira mwao akati no musirikali nagula ne mugati ne musirikali nawe toli mwangu naga ntia anzizi siri mwangu nange bine wafe je ebiri nanga abayembe ngalina kunzi akati kamale mirundi nayingira mu nyumba ne tulamba nandage togero togera tenga lyashi etogero eryo mbubakira kumachalo bamuzala bakira kumachanga weliri era bade benkanye myaka netogero era yali ndagane mu video weliri kakati nadayo na ingira na agenda okulaba ku lwensinga nanga nti wali enswera bili ezine ebijowa ningamba ebyo ze muze itamale sija kutuka iyo byali bitufu ere kisenge kya kingira icho kiki bamenye ekyabadde mu ndoko ekyabadde mu bichi kubanga badde ateka mu mwenge nangamba nti mwana kwezi bwenguteka iyo sikusanga ekitegeza abakulu bagunywa akati nga waliyo n'ebigali abadde ateka mu sente nga buli wagenda ateka mu sente eno enyumba ya junior gye bayingiddemu ne bamenya yeyo lwensinga mwe mubadde ekisenge ekimu n'emisota era ekisenge yakindaga naye nabaana abamubye babibye babadde bamaanyi naye balabika ba munju abo ba munju na kubanga kati waliwo batambale tumala gayingirawo yingirawo akati waliwo ennyumba ebadde tennaggwa mbu bamugaano giggala abakulu mbuje babeeranga bakuba obukule Balengere chigira mmasi. Chasingo okunyumira waliwo ngambye nti bali bagenda muzika ne bagana. Mbu yali yagala nnyo ba muzike nga ayimiridde. Mbu agire bwati ali. Batekeka kalabirwamu. Bani abakwana mukazi we. Abakwana bakazi be. Ne mugati. Nyo ba de protective nyo ne kumukuba. Alabika bada abagala nnyo bambi. Ne kakati ate banna mwandu kujja ko na mwandu ono wezana. Oyakuze. Ne kakati mama junior. Achali mweli so mukazi omulaba bwanyirira nawe walira byiwa yiva wona yuko wabadde walingoli mukutundira maso atuma majuni abadde sigenda yo mukwano gona yi ni mukwano gwange tichiga ate bayibuli rekiriza banna mwandu okubayambanga kati ko mugayagala muyamba munyamba sinze ninga baba namuyamba
aha aba kireke na namuulide na, na sediment iraje yakoze manyanja gara nnyo bambi erane ku mama junior nyo nyo mukorogo yaliko nerane kutuka ari nga madgundi mutabanuze erane mwa mama zize bambi anjagara nnyo mama junior anjagara nnyo erali ko ku mukoro gwange nabera onyao nemubuzako nenga aina statement yakoze na gamba anti chali muto nyirira era nja kubera wano nyirira acha nyirira achali muto junior ye first born junior yawe balibana junior yawe zemyaka waliwo junior ya Bridget waliwo omuwalo omula waliwo nechirenzi bambi kibachiita kinene nyo kinene champisa nyo kikakam kidugavu obana cyo kinakora kifuna kufuje ya junior nechi kakamu nyu nyu kakati olabo mchala achali moto tamala afudi kurusumu wa mulabibu yabadayogera yali mchala muzaka yagambye atya yagambye nti banange nze mu doctor kurusum muzata bwato nga wamemme na yete mulema kuongera ko erinye lyo mukuru oli na nyiniriso na sese kiram Eriso bwe dali mozola nga oli mozo. Oli na nyiniriso. Kakati yabadde asindika bubakaki. Yabadde atusokusasira kwe nagamba nti nno. Mama Junior wali. Era naye nga muzata bwe yafwa. Nafuna doctor. Yachanguyiza ne yabadde tayina byogerera awo. Bubaka bwe yabadde asindika. Omanya abantu bagira bachamuka. Akwata kazinda luna achamuka ningano nalabe kalaso kokoliro. Yachamuse yachamusa bakwade kudachika antono kuogera otanise kuogerera kuli bya bufuzi ngayo twa tuba tulinga abajjedde anti ayagala kwesimba we agenda ukampeya mukubirira atinze ne subura ababyo bufuzi lwaki te bakubalale bali kumula tuli mugundi ali kulyalika ne kalusa kuokoliro kabantu banamu wakalo tebajja muwa chimanyi abantu ate ajaziwa yo center akole chako ne tebajja muwa era abawebu wi kati lwaki tobatera ko video angira batira ko video no nenga njagala kutwala mukisa guno kutumira ku Father Francis ewo Father Francis yakulembedde mu misa we nakuleka wali eliyo kusabira omugezi tamale mirundi wali negundi ne chairman sadari ne mwami gayira sadam gayira kakati ne gaba kanyambuke ko wano mukuru musange manjo bita megatron ndengamba Father Francis wa St. Javira Catholic Church walibu na muaya tukutumide konyo webali kuagala Megatron webali kuagala na Mukasa ati webali kuagala nemi kutuja fejo na ujibira ko yebali nyo yebali ledala so onako lwalero kambatera yo video yo mwerenga mula ba engeri omukuru jia laba mbade so gedeo byonde beya gamba ngate biyako ledua tamale mirundi ekintu byonna byalama koba yalama kukoleddwa ake ekintu eki kiriwa kya kusula wazana kya kusula kyengera nakuteziweddeyo enakuteziweddeyo anti ente yaleka emwemu je yaleka ezana najira bako na amaso baje sala ne kyengera baje sazze kakati zaweddewo nga bato bachaina kibalisa kiramo kino kye kyali kisinga obukambo ekyo kumuzika nga ayimiride buchimanyi ti mucharo nalabye video nga bakulu basima futi 15 bibaba de bejenga baba de bakasima kuna futi emu de baba gana funeral services yekola yegeno kola ntana ila ye yakoze yategese ntana ntana ya wededa no kusima no kukala elimu kukala so tubayinza kudda mu webi byachali byekiro ebyekiralu baba de bankubira nabo mu kyalo kwezi gwe mukwano gatamale batugambe gogo yalekere ekiramo tuwereze sente wano twagala kunywa tonto tibamanyina kummanya namba baji simanyu je baje namba yange ninga mbunze ndasigaze kiramo cha tamale mbumba wereze sente banywe tonto ku Megatron Katrina Cause Media katubalage nyumba mzee tamale mirundi je yarekera tamale mirundi junior nebigambo bebibija kubageno muziki kubageno muziki nembere yaliyonga akututeyo nga ntuteyo nerwe singa yirabagena bira nga bonna bagenda bira ba kale katubalekere video mwirabire ko icyari yawo nga mami kweza geze no mugenzi mucharo kibagira kuwe natiba muzika nakasaisa
chinka insubi bangambi mbu bangenti ufa ida ah chali mugumu nyo wali mugumu nyo era deba ikobulwa de mbonyenye njirawo mukama yemba de bubinyo mukama yemba yasulaka ndemisana anti bambo otwogende ne buzimba kunana ambo otwomise jawusi era wayogera wayogera era de base era de nyamu Omwana ono tamale mirundi mama uwa mukuzu uti anga musajja meketi njasabigu wani tamale mirundi wa mukuzu uti anga musajja meketi era we yakula bwati o nga musajja meketi mugombo ali awo mukozi wa mirimu bakola nnyo emirimu abo boolaba bagamba nti abaana ba mirundi balima ng'abakiga yewe bawumulanga ne bakwata enkumbi ne bakola ne balima ne bavaayo ne bagenda mu kibira ne basi enku ne bakuma emisingi ibagambe ejo kutusa tuligenda okudda wauke afumbya nzija ne bazindikirawo buli kimu ne bakikola bakola nnyo emirimu ye tebabeerawo okwegonza tebaddanga okuwummula nga bawummulira ku mirimu yesebo mukulu tamala tetugamba nti nno wali omuweese nti wali omuweese ku mugongo niwajja omusajja yakugamba nti nno
omwana woyo mugezi nnyo ne tajja kusoma era nange nkali nangamba kale jajja katukomewo tukubuuze Banja. Lwaki banakuziika oyimiridde? Ati kino kyekijja kyabwe. Kati nze bagenda kunziika nga nyimiridde baŋŋaanawo wano. Baani abagaana? Ab'ekika. Nze nagula ewange ne kabuli nagisimanta. Bagenda kunziika nga nyimiridde. Bagenda kunziika nga nyimiridde. Era wano sigenda kuziikibwawo. Kino ekika ekijja kyabwe bangobako. Nze nasima kabuli yange. Bafamizozi. Singali wali. Abasigadde bonna bano baganda bange. Nabalabako. Yali mu kabuli omumumu. Kiki? Sirimu kye yatukola. Wala twateeka wano. Naye ate era tujja bajjayo. Kubanga kati ekibuga kaliiso tulaba amasannyalaze. Era wano tujja bajjawo. Wala nze nagula wala. Bayitayo Lunyinya. Gye bagenda okuziika ggwe. Kati ono omwana wange ono lugati yamwaluka kikulu. Bamukuulamu. Ono omwana omuwala. Oyo omwana omuwala gwe bakuulamu. Bamukuulamu ebintu. Ono gwe bakuulamu. Tugenda. Naye n'enkoleza akabiriiti kutu. Omuzimu guba kuba ne guba malako. Ono ye mukulu wa. Kati gw'olaba Katonda byakola. Ono ye mukulu sali wa kusatu nze ndi wa mwenda. Ono ye mukulu wo. Ate ne jajjaffe Ssembuya era yali kaaba. Jajja yali ye nannyini kyalo kino. Jajja yali Kantoniyo Kigundu, Ana Nakabugo ali awo ne Yohana Mirundi ali wano. Antoniyo gwe baziika wali. Kakati ffe tuli bana. Abaliwo. Ono sali nze ne Sisi Nakafeero. Tuli aba. Bana abasigala. Twayabukana kuba ye jjajja yaleka bameka? Basatu. Kati ye Mirundi yaleka bameka? Bana. Bana. Abalenzi babiri. Yagenda okufa nga bana mwe kama muliwo. Ate bano bonna ate bana. Ba Mirundi. Maama yazaala abaana 11. Musigadde wubana mwe kwa mwenda Katonda wapi katusigadde abaama ama basatu ne mwanyina foli Sisi Nakafeero. Okay. Kati Mirundi yaleka atusigadde wubana ne hata nze mfumu dda abaana abaana abange bayitizivu gwe togenda kubeera nga Mirundi ndedde ezaala bangi naye bonna bambi ne bafa esirimu yatumalawo nnyo olowooza eno kabuli emaze emyaka Tewerambagamba gabuliza mu muzikuume we muziika ffe tetuli mu nsiko olaba kino amazzi agava eri tegatuuka mu bano kituufu kabuli twaziwanika kituufu nabo bantu nabo bantu naye mwana wange olusuku luno lwali lw'amaanyi nnyo nga taata waffe alugulira ebikuta oza lwakungubagira nannyiniwo ne lugenda naye ebugula ebikuta n'obiteekamu tetukyabala tulina kuddira nkolo bino ebitooke ebikadde byonna ne tubijjamu ne tuzimba ebitooke ebipya
wana mirundi ulabiyeo. Ndabiyeo sebo. Wana mirundi. Wenu wemba. Eh? Wanu weruja lumuaza nyiranga mu. Wanu. Eh? Wakulia na musajja kumula bainama nyi mwuzi. Nakulia wanu. Wanu wenda kulia. Eh? Eh? Nere era twali tuinawo era gana makati siga muna kusebu tubera ngakuba era uwo Nima mono ya kusiga kakara. Kakara karungi nyunga no. Mulijiri wala biyombi huuza. Igirijiri yami uka munga siba njiti kakara kakwe. Kwa tuliba kala hizi. Yes. Kati shari nono maduwa. Hey. Kati ate kala yonu mwenye. Yaba joni chowaraba. Hey. Itiberu nyaba ana. Habana. Kati yonu kwenaji ate. Fetuali beru nyo. Wali habana babili njeneka feru ya fari wawo. Mabatu hita mama ya zara abato. Mukami hundi ya zara abato. Ngamuli veru. Swali veru nyo. Very brown people. Mama ya limuweru nyo. Mamukaze muweru nyo. Era. Mama bali wakuse abalabai ingabaze ni wakuba amaguru. Wani? Nti abalabai wajja ni wakukuba amaguru. Hei. Hmm. Naguru muna gini gabwala. Hei. Mm. Nga wala banagu. Wala banagu ndi wano. Uli wano totambula. Totambula. Yaka gali mwakatenga. Obujanga bakuteredde ku kagali. Aka gali nkatula. Tawedde mu. Baba. Mbadde saba munaye bande se kikumi kikumi. Nga mama bakumulwadde nyo mama kakubuze ko sanga tuli mubuza ako. Uno kakubuze ko Ono ndi waka waka ndi jemisi ndi bamburi denti alibu bi. Ono muganda angeromite sikimbuga msajja mkaka nyo. Msajja njagala nyo. Bulikizi biti angaji nkorela. Yugira kona ye. Yevali nyo mna. Uno yugira na. Yes. Kwa chitafu ya limu kambu mzivu. Ate mama ya kumekiriza nyo. Yeli msajja mkambu enzikiriza. Waliwe togere ya ungele tukwaka. Waliwe runga mfulumiza. Mm. Mama natuti mtufa kuchitokini mkube ito nja. Naka tukende tuli mpeke. Na kuwata kumuseze vi. Au. Hei. Ndi sijuke nanti mama ya tukubanga. Kijiba kubakuku mili. Kijiba kutume mmeri. Mezi. Chafe yali wamo kugenyunga mkambu mzivu. Chafe yali mkambu mzivu. Nganao inakumana kambu wala. Mwumuso wala. Yee ya wali sabu. Mama nganebo wako mtani naka ntoja kulia mmeri. Ngajukuku wekira munda gala. Bambi. Tiyali mkambu. Tiyali mkambu mazuzi. Imi nundi kaya mkambu mzivu enyo. Era twali tuja kuzemi mune mwami sani. Yagamba, sari yagamba. Mwuri ya wana jitawi. Na emi hundi kwa yungira kwanza sikwema. Mwaga, tata ya kanyu gira sari ya jitichia kari tunz. Kari chumumaze. Katunda wa. Kwa ya yamu kuna anasi. Ya tambu langa tambuli. Na mwaga yungira kari jitichia kari tunz. Ya tambu langa tambuli. Kwa mwaga ya mbamu yungira wangu ya mkuchi. Jitawi ya mwaga kajenja. Hmm. Hata kala mwana wako na hivoni. Kila mama jema nyiko, wadibari mpamba chara manjago. Tewari kujago ya tukama. Hmm. Jote mwana musa. Yes. Banyi nako na. Bakanda bivabi ranga wana. Ate mirundi, teyakala kukumula mwana. Nange kwendi. Na utu yakala kukumula mwana. Sekwa anti Bible yetu kandula bango kwiri mwana mwana. Sekwa mwana mwana. Hii. Teri mwana mwana. Tiki tafiche, kwa baku liyo anabu. Nguli wampi sejumu kurutawa. Yes. Yeah?
Amuwadde. Mama, chichi chojukira kutamale mirundi. Wangi. Chichi chojukira kutamutabani otamale mirundi. Mubuto we. Byonna. Temujukira kubo yakulanga nnyo emirimu. Kale tebatambulanga. Tebaoleeta misango waka nti tamale akubye banne ku ssomero. Oba bagebadde bagenda emugga nakuba omwana wa bandi. Era ffe twabakuza wano nga tebalina mitawaana nga tebalina bizibu era ng'omukulu bamuwulira nnyo bamutya ffenna nga batutya bulungi nga bakozi ba mirimu bwe bajjanga ne bakola ne banyasiza enku ne bagenda mu kibira ne balekanga bakumya emisingi nagamba tugenda okudya nga kikyaliwo era nebatemerera emisiri gya lumonde ne bamusimba baayagalanga nnyo olumonde okumuliira ku nnyama oba ku byennyanja baagendanga okuddanga lumonde wa balekanga bamubisa ebisubi mu musana baagendanga okuddanga ayise mu bisubi bye baabikka nga bakuula bukozi bakola emirimu mingi nnyo era mbeebaza nnyo bambi. Kiki oyogera ku Pulezidenti Museveni? Wangi. Kiki ky'oyogera ku mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni? Mukulu Museveni? Sirina kibi kye mwogerako. Yandabirira bulungi wano. Baali bannumbye. Nti Tamale yeebagaanye Kabaka okugenda e Bugerere. Jajja ne bannumbye. Bajje banzite. Museveni n'annyamba ne basindika abaserikale abamu bava Masaka bagenda okutuuka nabo ab'e Kampala bagenda okutuuka nga ab'e Masaka be bali okwasijjagirwa nga bankuuma bambi nimbe babeerawo ne bamalawo ennaku bbiri ab'e Kampala bamalawo lumu n'ampa abaserikale ne babeererawo ddala myaka esatu ng'abaserikale bankuuma nga bakukuuma nga bankuuma bambi Museveni n'ampeereza yampeerezaayo oba obukadde butaano yagamba nti babadde bagenda kutta naawe genda oyo kyomukyomu olyeku bambi ye yali anjagala nnyo okgenda mulabe naye abakolanga n'ettamale nga tebaagala buli lwe yaŋŋambanga nti omukadde ajje ku luno
na wagandi ate waliwo ekirala waliwo abasooka okusaba bajja kale nennemu okumutuukako fitina z'abantu ate byakuweereza ate omukyala gwe yakutumira bye yakuweereza nga tobyogedde omukyala gwe yakutumira bye yakuweereza nga tobyogedde omukyala aliwa gwe yakutumira president gwe yakutumira yakutumira gwe yantumira yakuweereza bed cover bed cover omukyala yajjaye ani gye ani eyakugikuleetera ani eyakikuleetera gwe waŋŋamba waliwo bed cover gye baatuleetedde gye baakuleetera ng'oli wazzana Museveni gye yakutumira ne bagikuwa yatuma gundi Kasule Lumumba otyo ne bajja bandabako ne bandeetera bed cover nungi nnyo n'amasuuka ne batutulwa ffenna bajja essaawa bbiri bavaayo essaawa mukaaga ogw'ekiro nga baakukolamu omulimu bambi kale Museveni mwagala nnyo kati president wandi musabye ki kyabaakolera mutabani wo era naye mwagala nnyo naye anjagala yali anjagala nnyo naye tajjanga kukulabako era ku olwo yagamba nti kyenkuweereza ennyonyi kunoneyo aweereza ennyonyi ennone eno etwala e Kampala ne mugamba zikusaba ennyonyi nzitya ompeereza nyonyi zegitya nampeereza motoka motoka nennona nentwala nentwala e Kampala wa muganda wange awo naye nampeerawo emiliyoni ttaano bambi kale tweyanziza nnyo maama tweyanze munnange mwagala nnyo yandabirira bulungi nnyo abaserikale nnabeera nabwo abaserikale bali wano tebavaawe misana na kiro kale esebo yabeekyengera kati juniya yagitutte gulimu ngwagano kukala laddu nekuba ennyumba eyo laddu yagikuba ye yakubaawo ekintu kyava eri ku nyanja nga kijja kiwuma ekikuba ennyumba eyo era sikikwatangako yetema omuti gwali awo era mweguli ojagulawo ate ziri ziri zendaba ate olaba waggale omu mwemuli abakulu eyo ye lwensinga abali omu bakubira engoma ogiwulire kiki omutegalwa bo tebaggalirwa abo eyo ogansinga sigikolanga nebagisulamu eriko bananyiniyo bebagikwataganya kyotafunye ekitooke kwe nazaalirwa ekyalemerawo eno eriko bananyiniyo tobazanya bananyiniyo okulowooza singa sigiteeka nga mundebibaka abakulu tebaagala ebyo bwebafuluma baagala okufuluma bwebayingira kati wano naligenda kumulirawo okoko nebazigaana zibawogganira abakulu enkoko nebazigaana nga ziwoggana tezigenda paganya kwebaka ogiraba enyumba yaliyambo baazigaana koko baazigaanamu zibawogganira kati omuti guno ogulaba igulinga omulambo baagutema wali nga guberako fruits zonna
nakutema simanyi kyakumutemesa gwagaana okuvunda tulaba ngaolinga mulamu naddu neyekuba ennyumba ye bwetuba ka ntulina ebyamaanyi waliwo azimba ennyumba eyo nagireka nga eri bwetyokisoboka nayeebiwano wonna nenjirekawo bwentyo bali baagaana enkoko tezibako tezibawogganira kati lwaki toteekamu ebintu ebirala atentekemuki enkoko baazigaana embizi baazigaana zibawogganira kati junior agenda kukola wate ate ayina kyayinza okikola mwena ennyumba mpozi ngagikoze nti obamezikobaki abantu ne beisuzimba wali taxipark wali ngenda kuzimbawo taxipark wali wange abaddako wano walekeddewo junia anti wa maama we ye maama we yaddukayo yagaana okubeera mukyalo naddukayo kati famiry yeemu oba nyina amuwaddewo baakoze ekibwa junia bali balina ebyapa abizana abobazinabani abo bonna badokita bali balina ebyapa tebayinza kukayana kino si kyapa eroedokusana ngana bali abaya amatafaali wali abogola nga banonze tebambuuli bali mukukola bali mukukola bamuyumba kola bako nze tebambuli kubanga kitange buyamba era najja n'ennyumba bode basirika kubanga beekweka wayinza okubanga weewaabwe anti bagamba bo balowooza nti nina benjagala ate nebisaagala no bonna obaagalana mbaagala mba lisipekitinga naye mmala kutegeera kati bana abeewaza nabakatuliki nnyo bino bayinza okubikkiriza babyokya babyokya nebandeetera ettabu teggalwa eyo teggalwa nebabeera bwe bajja ate nepipa banywamu amazzi eyo baagigaana temuli nkoko temuli kintu kyonna kubawogganira abo abo bolaba abo sibo bamaanyi nnyo katigenda nendabana abaana abanyereegamu ewammwe waliyo ki ewammwe tewaliyo tewaliyo nayemmwe muli basajja bagagga tuli bagagga nnyo eno yonna emayiro yammwe yaffe yonna ekyalo kyonna ewamuganda nga olabyewo ndabyewa amaka g'amaanyi ewakitaffe olabyeyo enyumba ya mirundi ogirabye nayeyo ngirabye eno asiye nina yokka kabalagala kyengera zana yona nina twaluka hale nali ngizimba tebanyekako ngaozimba eno bwenjiteekamu enkoko zonna nezifa tebabawogganira gendo bizimba ewa kati bo balumba bulumbi ne bawamba anti sente zaabwe bebazikuwadde okuzitwala obutwazi tewali dakiika basajja nga bakambwe nnyo nina obakkiriza kati wano simanyi kyebalikolerawo bajja kulongoosaawo ate balongoosa ekimpazi kufunamu nze ndowooza wenakola takisipaaka wali wenakola takisipaaka wali naye no nafande si wakuzannya ate bano bibakwata ate nze nina obuzibu ne bajjajja bajjajja gwe jjajja simalinako obuzibu naffe baffe gye bali ne bamwe gye bali ate bonna fena tebafirika ok temuli kintu junia ogimuwadde gimuwadde agitwala anti yamaamawo temuli kintu kati tulaba lwaki omwana tagitwala kati ekiri muno sijja kugulawo awo togulawo ekiri muno omwana nabisobola nja kumugiramu nze ngendayo era nendagendeyo olina enduulu akati kulima mulabye ettogero ndiraba maama banzija ku kitooke wali ekyagaana okukula agenda okutuuka ewaka nga waliwo omuntu aziize enkata n'ettogero lino twenkanya emyaka ziyita ne kawenziri ziyina ebintu bwebizi
Ebyo wo. Havana vasi zama wana nukwari wengine wewe wana juvuna sawa sawa na sekoko gorwa nene yomu mani gorwa nene yomu mani nti abasajja baga nao yiyo tegali gorwa sina sente tebagali wamu baga indare badda ana kugamba sebo mani na naba kubidde ngoma na nukwari wabakazi bubera mumu na baba kuana panda aje au Nebo bakuan. Sebo bakubi yang kau menolak kamu mungkin apa kan? Wow. Nampu yang bukan ni. Nibu. Kena kena yang kau kan. Kaji zonzal kue. Karena kami kaji Inggris. Tulehera cik kaji Inggris. Kaji Inggris. Tuba susu apa susu? Rimbo zaku tiar. Tiap minggu tu fa baru zaku riba. Kamu full beri cik family. Mai renu neyaf. Aziz tu riba engkau tu liya babi kabana. Ni inga muri no buga kabundi ni na tekaji kunoni onari af atenga chivuga atenga sijo kuzala van era chitafu yeri akubie dim yeri kunyanya kati ina mkuu jajaf ina mkuu anoku yafakala kala ibulemej kudusuzi bwa era nageni na nishaga ya vinchimu jajafizi yafakala kala na jana singa wan anti mkuu anoku amecha chidukanya. Situkanya ni mkuu, abagaga bama njaga na anga. Kati situkanya ya mburi ya nakuwe maio, e karisizo. Nye waliwa maire ya sigade yo. Sembu ya kwe kufedi munajia kuno kucharo. Ile ya chitu makaragala ange wabwe. Jiafwa. Jejewe wa mwitanga buserizo, ila buserizo kwa alikuno. Chitawe wa mwitanga bisatu, ila inabwe ya tuma bisatu. Sembu ya ibamuzika wa? Wa alimanga wali. Wano teyaja kuchi anti chitafu ya yaule chijashi kati nange anti omuzukuru wakula kati federati nina kusaba oli omuzika wa jaja omuzika u kakati nange mkuru wanga afode omuzika atiku inoku okusaba mutabani we mwana nange nkoze ichangi jiba kendo kunzi kanga njimi lide tamale mirundi ayimi lide kiwano bagana Nyesi baka buli yangi nenda ne mpavu wetu mbira mu msuta ninje kuba nenda kufuka kalebi umuntu bagenda kule kabweru ne kishani kirange chama anti batunde ebintu yake bade ku bakaje bange babibbe balabe uje kubo balaba kalebi nenda nenda nalinga bikuzi kawa na naye abo tibayinja kukiriza abo tibagala kweli nanyi ati nangenda kufuka ngapo ngenda kuingira mu kirabu we mfanyi ingira mu kirabu kakati wanokwe kwafu omuti guli okulaba okukola guli mu neighbor baguita kabemba danta bembulwa gwamire embazi nga tuli baana bato tekute mu embazi bwe gugwa guvunda buvunzi ne wamera omu n'okukola bubu Bukuita kabemba nanta bembo. Baaguli chini mbazi ni yuguli ramu. Ukufuru chukute muangako. Kakati ugena mbajaji. Kati uguangu ugulabi. Ngulabi. Tukula kwa wako lomu rambu. Ngulabi wako lomu rambu. Wako lomu rambu kuwa mwle moku ziyo. Yalia, kati umkazo ya kajanja kiyalia temaguaji. Uguli kemi hembe, uguli kemi chungu, uguli kampapa. Nagambe chukundi, kasuku naga nteguli hiyo. Nimuga kangu kutuwali. Kati unu yada mubia dini. Omuchina agutema ku ladune ku binyombe ekiti kyagano kale kyicho mulambo kati bananyi ni muti ogwa abagulira naye agenda okulaba era bano bali miyewu kuba kuba jamere mitinga chikumi yawo guno baba kutema nekati bale bikaba asingusi kuba jali kimeze mitinga chikumi bajeje banyize okumwe eche chintu ina echitema ekifuko mulambo Aino kumana kuchizi kubechi kulia science wacho. Simu lamba huko. Chubawa kuteka au. Ajo mlamba, atende na kuteka huko. Zosanga pa kuteka. Kakati, ania kuteka muna mungi. Oyo mkazi ya kitema. Ajisula mwuseko kujua junia.
Mkati sabamu kubamu. Habe ipangike ya jobuzi.